Ekibiina kya NUP kyavudde ne kikola ebyafaayo mu byobufuzi bya Uganda bwe kyatadde ekkomo ku bisanja ku bakulembeze baakyo ku mitendera gyonna abali ku kadi ya NUP nga bano bakulembera okumala ebbanga lya bisanja bibiri byokka. Olwaleero twogeddeko ne bannabyabufuzi abatali bamu ne babaako bye baanukula ku bibuuzo ebibabuuziddwa ku ekyo ekyakoleddwa. Tukolera buli anaavuganye omulundi ogwo ajja kuba ku kisanja ekisooka. Mukiraba so w'omalirako emyaka ekkumi ojja kuba otegedde ky'oliko era oteekwa okuba nga tutandisa okugulumenga abakulembeze abaddako naye okiraba bulungi nnyo waliwo kati abakulembeze ababadde mu paalamenti emyaka gyonna nga luli baayogeranga nnyo ng'ate kati bakyayogera ndowooza nti era demokulasi baamusudde kubanga tebatulaze nti ebisanja ebyo ebibiri bagenda okubeerayo bagenda kuba bavuganyizibwa mu bukamyufu ng'oli asigala avuganya ebisanja bibiri naye ng'ayise mu kamyufu ka kibiina kuba anaabeerangayo nga bavuganyizibwa. Emmanuel Ssempala Kigozi eyali omubaka mu paalamenti owamakindi Ssaabagabo awamu ne Haji Yunus Kamya mukunzi wa NRM wa Kiso balemeddwa okukkaanya ku kyakoleddwa NUP. Ebisanja bibiri bw'oba osobodde okubifuna kubanga tekitegeeza nti olunaayingira it is automatic era bajja kulonda. Bw'onooyingira olwaleero kola bw'oba tokoze bulungi bajja kuvuganya ku mulundi ogudda koyinza n'okukola ekisanja ekimu wende bakasuka naye bw'ofuna omukisa n'okola ebibiri oguddako tovuganya ekyo kye kitegeeza. Basinze okukola obulungi mu nsi be bantu ababeera baluga ennyo mukulembeze naddala mu bisanja mu paalamenti. Haji Yunus ayongedde okuba ebituli mu nkyukakyuka ezaakoleddwa ng'agamba nti obuyinza omuntu omu yekka y'alina okusalawo ku nsonga ez'amaanyi mu kibiina. Waliwo ennongoosereza egamba nti omukulembeze w'ekibiina agenda kulonda ebifo byonna eby'obuvunaanyizibwa naye kati ekyo kyo kibalekawo. Emmanuel Kigozi akowodde ebibiina byonna okulabira ku kyakoleddwa ekibiina kye wabula Haji Kamya eky'okukoppa ku NUP akisimbidde ekkuuli. Gwe mulundi ogusoose era kyewuunyisa. Ani agamenti nno National Unity Platform tekola byewuunyo era gwe omulundi ogusoose buli kintu kirwako entandikwa ojja kulaba nga buli muntu alwanirira demokulasi FDC n'abalala bonna nga batandise okukigula tusandike okugenda mu mbeera eyo tusigaze NRM yokka kati ejja eddala linaobitasikala nga ffenna tulwala tulwana ekintu kimu ojja kulaba nga ensonga etera naye oyinza okupa ku wa P1 ng'oli wa P7 n'ogenda mu kulaasi ya P1 olipa omwana bw'akola ekibuuzo omuntu yakayingira muyinza fe Uganda wano wa gavumenti ya NRM namuwanga amala gajirabirako waliwo abajja abala okuvayo bajja kusoma ku NRM enkola yaffe. Kigozi agamba bwe baba bakukola nkyukakyuka za muggundo mu byobufuzi bya Uganda balina kutandikira mu bibiina era bwe batwala obuyinza kye basookerako kwe kukoppa ebimu ku buli mu mateeka NUP okubizza mu ssemateeka w'eggwanga. Kuba gavumenti kati ne pulezidenti naye bwaba bamulonza ngaalikukaniya National Platform ajja kufuna ebisanda bibiri ekyo ate kye kisinga n'obulungi ennyo kubanga singa Bobi Wine pulezidenti waffe Ssentamu Kyagulanyi atuuka kuba pulezidenti kyasooka okukola kwe kuzza constitution mu nteeko ebisanja ne bikomawo. Emmanuel Kigozi Ssajja lya Beene afundikidde akoowoola abakozi ba Delta TV bonna okwetaba ku mikolo gy'ategese ng'ajaguza emyaka 25 ng'ali mu byenjigiriza. Nga tano tufune okukola ki okubrethedinolecture delta tubayise nga musanvu tukapinga buli kimu kyonna tubayise era kankiddemu bwemutalijja ku gyonna ne bamulijjako ku gumu wajja okuva obuzibu wakati wammwe nange ate awo mumanyira Ssempala Kigozi Ssajja lya Beene mu Buganda ne Uganda alinamu ekifo ekyamaanyi. Shafik Alfad yabadde ku Radio Delta TV amasukkulumu.